mwebale nyo kubanga mugo berida oliku mkutu kwa Uganda Lifestyle. Nze Salina Sif, mwasuze mutia nkaka samuli bulungi nyo. Mujewele kwenye mtu usiza ako ingalo. Nange jendia alhamdulillah, akambala mseko necha mseti singa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ii, kansuvide muli bulungi. Kakati, okufa kwa Pasita Mulinde, omuto, oba mutabani wa Pasita John Mulinde. Akula ikanga biwanvu ye oluvanyuma lw'okuba nti kizuuliddwa nti ono yandibanga yaweebwa butwa. Amukuweebwa obutwa era wano Kano Edith Nakalema ono nga yanoonyereza ku buli bw'enguzi n'obuzi bw'emisango mu State House. Yabiyingidde mudda era n'akakasa nti waliwo omuntu mulambe yakwatiddwa okutandika okuba nga banoonyereza ku nsonga eno paka bwe banaagiggusa. Pasita ono yafa ennaku eziyiseeko era ng'ono yaziikiddwa. Yazikidua ekaganda champisi mu district ye Mukono. Wabula nga jukira nti banwade bawangalira sebuku eranga ne chachi yabwe gibagenda maso nokubanga basumba oba chachi ya John Mulinde tata w'omugenzi. Omugenzi amanyage yabadde Gideon Mulinde oba Gideon Tendo Mulinde. Kakati nga tata oba omusumba omukulu ye Pasita John Mulinde abasinga mumanyi. Chachi eyo bagiita World Trumpet Mission waliye suguku oba eseguku we mumanyi obulungi ennyo abagoberezi b'omusumba ono kosate mpozi nabo abamukkiriza kosa nabo abawulira byayogera n'abamanyi eseguku kyakye omuteeka okuba mugimanyi. Omukulu ajukira nti ikyategezebwa yafa oluvannyuma lw'okulumirizibwa mu lubuto oba okufuna obulumi mu lubuto n'agenda mu ddwaliro awo eseguku kulutuwa yodibaita Yesu Amala Medical Center. Ilabu watu yagenda yeyetute okujanjaba, obokufuna okujanjabi. Uyagenda mduwa lilo, kari kasera katono nyo, atobu lumine buwe yongira ukakana ngabu watu asibu dobla mbwensi. Wabula kubigenze maso n'okubanga bizuulibwa. Nti omukulu ono wabaddewo obutakanya wakatiwe n'abantu abamu abamanyiddwa nga mikwano gye. Ngabano abantu ababiri abogerwako abatannatuukirizibwa mannya kosa n'okubanga bakyabanoonyerezaako nti baamukyalira mu ddwaliro. Mu kumukyalira mu ddwaliro era ono awo wennyini nga bakyaliwo weyagendera maaso n'okubanga avambula mu bwensi. Okusinziira ku Kano Edith Nakalema kigambibwa nti omukulu ono kigenze okubanga kyekenneenyezi bubanga bakola okunoonyereza kwabwe ng'alabika yaweewa butwa. Okusinziira ku mbeera yaliwo ng'avudde waka kigambibwa nti ate yali tetuuse ku ssaliba ng'ate mpoza yabulira buli wansi. Naye kiyinza okubanga abantu abo abagenda maaso n'okubanga bamusemberera n'okubaako bye bamuwa ng'ali mu ddwaliro bandibaye baviirako okufa kwe. Kakati ekyaliwo kye kino, omukulu ono yagenda mu ddwaliro erya Yesu Amala Medical Center eseguko. Yagenda alumizibwa mu lubuto era nga kigambibwa nti yali aweereddwa ekikopo kya kaawa oba kale ekyakyayi. Era ekiteeberezebwa nti oboolyawo yalinamuko ulcers. Nti weyateeka ye kikopo kino ekyakaawa oba ekyakyayi n'afuna muko obulumi nga mumanyi abantu ba ulcers teoluusi waba aluddewo okuteeka ekintu mu lubuto kyasooka okuteekayo ayisibwa si bulungi oba oluusi abamu nti emmere emu bagiboola nti ayinza okuba yateekayo ekintu nga tekikolagana na mbeera gy'alimu ey'obulwadde. Kakati we yamuteekayo n'amunyoola n'atambula agende mu kalwaliro afune obujjanjabi. Era okusinziira ku musawo ow'eddwaliro lino Dr. Andrew Kaweesa nga kuile dua inerea Yesu Amala Medical Center agamanti omukulu ono twamureceivinga oba yajja ne tusooka okubanga tumuwa obujjanjabi busookerwako era twalowooza nti ulcers n'abeerawo naye zigenda okwera ssaawa nga 12 ez'akawungeezi actually yagenda ssaawa nga 9 ez'olweggulo zigenda okwera ssaawa nga 12 ez'olweggulo budde bugende okuzibya oba buwungeerera ng'embeera ye tabuse. Wabula ono agamba nti mu kumuwa obujjanjabi twamuleka awummule nga tumuwadde obujjanjabi busookerwako. We tumuleka okuwummula, banne babiri basobola okuba nga bajja naye nga bano basangibwa oba nga bajja okumulaba nga ne mukyala w'omukulu ono mukyala wa Gideon Mulinde oba omugenzi waali. Naye nga kigambibwa nti okusinziira ku byaliwo abakulu bano babiri kigambibwa nti mikwano gye bali bayina oba kiyite kutegeeragana yali yabaguze emmotoka obukadde 3.5. Mu kubaguza emmotoka obukadde 3.5 nga baamuwaako kitundu. Mu kumuwaako ekitundu ng'asiiba oba ng'abeera ababanja nti bannange sente zange
Musa suladi abaweleza obubaka abaweleza ababaka nokubajjukiza entakera wabulanga nabo bagezaako kubanga bamu bokugamba bamugumya tujja kusasula tujja kuwa nebirala nenga kitutte akabanga kakati bano chingaimwa ati wategera nti mulwadde basitukira mbo kubirira okujja mu ddwaliro okumulaba era nga chingaimwa ati bano olwatuuka mu ddwaliro bajja ne bagamba nti twagala tukuwe ku mmere oba bajja nga bagamba nti tukuwe ku mmere ili n'abagamba nti aa saagala kulya saawa eno era ekyemmere n'akigaana era ku bbomu ne mugamba nti aa naye tulina eddagala lye baatumerya antibiotic siri musawo ate n'ebintu by'ebizungu ebya biologist bimanyi naye kale lye baatuma antibiotic abasawo mubimanyi n'abatera okubeera mu ddagala kakati oba likola ki basimanyi kakati n'abagamba nti kale weliba ddagala mumpe kubanga munnaayo omuntu akuwa eddagala ate tuyinza kubanga omwekengera toledde oli mu ddwaliro kakati bano omu ku bo yasituka n'agenda ku kkubo ndozo oba oliawo yali amanyi oba agenze dino na mmotoko baki nti yagenda ku kkubo n'agula eddagala eryo n'alireeta era mu kulireeta ono n'alinywa oba n'alimira kakati mu kulimira oluvannyuma lw'okulimira embeera n'eyongera okuba embi n'etabuka kakati wanonno ate munne byaddako byali birungi omukulu bwatyo n'asiibula kakati mukunoonyereza okugenda maso kigamba nti bano bandi banga waline kubaane oba bandi babalina akakwate ku mfayo omukulu ono era okunoonyereza kugenda maso tekikakasiddwa nti be bakola ekikolwa ekyokumuta kubanga omukyala okusinziira ku dokita agamba nti yes twabalaba abakulu bano era baaliwo bulungi nnyo nga bagezaako okubanga balina omulwadde wabula ekitaatuleetera kwekengera kwonna nti n'omukyala mukyala w'omugenzi yaliwo era tetulina nnyo mbeera ze twalowooza nti oba ziyinza okuba ez'obulabe kuba mukyala we yaliwo kakati nno wano we byatabulidde abantu ne bagamba kale kabalinda okunoonyereza kyekunaaba kugambye olwo ne bajja kubanga batubuulira nga wegaanye nti omukulu yaziikiddwa kakati okunoonyereza simanyi oba bagenda kunoonyereza ku kikubanga bakasa nti baadde balina kubanga banoonyereza ng'akyaliwo ne bamugyako samples balabe oba ddala kituufu yafudde butwa oba nedda naye kakati simanyi oba banaamuziikula oba samples bazirina nga kwe banajja okuddamu okwekebejja ekyo nze naawe naye ekikulu kasita ensonga zaakwatiddwako bayite bakugu bamanyirivu oba bezikwatako banoonyereze munaye tulabe kano ili thinakale mawe wagambye nti bannange okufa kwono tekuzze kokka ndi mulokole naye bannaye mutuleke tunoonyereze era waliwo omuntu mulamba gwe twakutte dda ku nsonga eno nti omuntu bannaye abantu bafanga bulijjo entuuko y'omuntu ebeerawo naye ate waliwo n'enfa eyeetaaga okuba ng'enoonyerezebwako kakati mutuleke tunoonyereze ku nfa y'omukulu ono tujja kuba tubabuulira kale ye omukulu John Mulinde yagambye nti bannaye nze nsaliddwa nnyo kubanga omwana ono yabadde agenda maaso n'okubanga ate mpozi addukanya emirimu gya kkanisa kubanze mbadde mugonvugonvu eyakuliridde emyaka kakati omutabani yabadde asinga okubanga yenyigira mirimu gya kkanisa naye bw'ati ate weyasiibudde obulamu bw'ensi eno ebisingawo kunoonyereza kunaakuzuuliddwa tujja kuba tubikuwa nze salina sifa kumata kumira mpeera